Kali, oli kuyugana na lifestyle, amanya nze sigaba muri shit. Mwe bale kulaba kusano kugoberera byonna bitu bila tupatiride wano ku Uganda na lifestyle. Mwe bale kwe kumira ko era mukola kya amanyi nyo nyini dala. Akati nono, unaku rejo, nakoza mwezi nga nya, December, gubade guwelo mwaka, ukuva Sheikh Nuh Muzata bate, liyavamu mbulambwe nseno. Yafange nakoza mwezi December, nganya bidi makumi ya bidi unakure jo wabade uduwa kujukiro mgenzi au makage Kate Farao mkawe mpi ila waneno wibatele deko omsika buwe bitu ye omchala Kulsum Muzata ajati Kulsum Muzata ya sobo dokubanga batekako mutabani wa manjiki duanga Anwar Muzata boba gamanti ye musika watata we jukira Muzata abyala ganti aina abana abawerera ddala munana yes kati mu mukyalo ono ya muzaalamu omwana omu okifuna bulunyo ya muzaalamu omwana omu kati era minister yaliko minister w'abaana obana abavubuka omukyala nakiwala kiyingi yavayo naraga nti ono Kulsumu Muzata yaino kubera mwaga amaka Kate Farao weka wembe yaino gaberamu era yanirize n'abaana ba Muzata abalala abaana babazze nga betaaga okulabirirwa kati nonno wakati waliwo okusika omugwa kubanga ate n'ekigogwa Muzata Sheikh Muzata jiyazikiwa unako olwaleero nga ttaano nabo bayinayo edduwa ara nabo bagamba nti tugenda kuteeka ku musika wa Sheikh Nuh Muzata bate era baneno babagamba bayina Amjad Sozi Muzata ono ali mu America nti yagenda okubeera omusika oba yayina okubeera omusika oshegera bulungi nnyo eri Anwar Muzata gwe bataddeko ne bano bagamba Amjad Sozi Muzata ya ino kubeira omusika oshitegera era bano bagamba nti eddame boli bayina ko basinziro gamanti Amjad Sozi ya ino kubeira omusika nti Sheikh Nuh Muzata bate ye yali aliyewandikira mu mukono gwe nga yeyogerera oshitegera nti yali wandika na gamanti ono tabani wange ya ino kubeira omusika kifuna bulungi nnyo era jukira waliwe eddame eryafuluma oba ebyagambibwa nti Muzata yagamba nti sirese mukyala n'omu mu maka kati bano bagamba nti ono omwana Sheikh gwe yali yakola ki yalamira okubeera omusikawe then n'oli agamba nti Sheikh yagamba nti waalibanga avuddewo omwana oyo Anwar bajja mwambaza ekyo kibagundi kiraga obusikabwe okitegera bulungi nnyo era eno mweno dduwa olunaku olwejjo wabaddeyo Sheikh Gugwa Sheikh Sulaiman Lubega Gugwa be bamu ku baabaddeyo baayogedde ebikankana ne boogera kino na kiri naye era omukyala tekyamuganye kuyungula kuziga nga jjukidde ku mwami we bambi kale kati okusika omugwa weekulyawo wakati w'abenganda ezeri ndoza nga bali kusaidia ajati Bujirita oyo mchala Bujirita then nono Kulsum yagamba nedda nze nina kubeera mugana amaka kuba nali muwowe bali bagamba nti amwali mwayawukana dda nga buli omu yavaawo kati kitegeeza Sheikh yaina muki mchala kati bo bagamba Amjad yaina okuba omusika bali bagamba nti ffe twataddeko Anwar ndozo ulira kalusabe ndizine njuyi bili zisobolo kwatagana omukyalo oyo ajati Kulsum Muzata tanikawo foundation yajibula manyaga omugezi Muzata Sheikh Nuh Muzata foundation kuyamba kubana kubawerera nebirala haine bana eno magamba mu butufu ne ataba sikate basola kubera babiri aina kubera omu momu ina kulonda ko omu nemumanya nti kati ono yaina okubeera omusika oli maybe
Oba secho, ba administrator mumanye nti abantu kati abalina obuyinza n'obuvunaanyizibwa okubi n'ebintu. Tubaddeko bali babiri oba basatu. Kitegeera, than okubeera nga musiko omugwa munnange. Ky'ova olaba, abantu waafa nga talina wadde n'ekintu ku nsi, nga talese mukululwa na gumu. Olaba ng'afa mu butuufu n'atebenkera ne kiggwa. Kati mujjukira waneno famire y'omugenzi BMK, Ibrahim Kibirige. Yafa, ne bamuziika enkoowe, era ne bateekako omusikanti yono. Ekyo ne kiggwa. Towulirangayo doyi doyi yaleka abakyala babiri. Omu babiri. Era nga bali mu kitundu kye kimu. Naguru. Wajifuna. Tewaliwo kusika mugwa, tewaliwo ki. Kati abasajja banooza tugende nga tubakoppako obwongo bwe bakozesanga ideas. Era mu kufa n'alaga nti nno teri mwana we n'omu gwetaaga batwale ku DNA bonna babe. Osegera. Bonna baki, bonna babe. Nekati wano okusika omugwanga kukyaliwo. Mwalabye n'omukyala yalaze nti nno wali ku side eri wa Pastor Iga. Nti mukiramo nga mwoleka abaana 20. Yo mukazi ng'agamba mwateekamu abaana 20. Naye abaana basukka mu 20. Ye nga bw'agamba nga olone n'abiri abantu balaba bangi. Okitegeera. Naye ye ng'agamba abaana basukka 20. Ng'era akaya n'agamba nti naye yandyagadde okubeera ku ba administrator. Kuba yagamba nti yawola. EBS TV sindi uyalinga eliyao wetubidde mbizibu zibu nga bagala kugizzaako era ngalaga abangira ddala era nga agamba nti omusika gwe baalekawo okusikira ekkanisa Pastor Andrew Jengo nti tamuwa buki buyambi bwa mwana mubijjukira ebyona byonna ebyaliwo era okusika omugwa ne kubeerawo nnyo kati ensonga paka olunaku olwaleero tezinnaba kuggwa. Kati omuntu alina kukola atya. Omuntu alina kufuna mukyalo omunanywerera kwoyo. Neera naye olw'omufuna ogeno lengera. Beero gangana bettingana. Kati ne bikusobera. Naye nze ndowooza tuba nga tukyali abalamu mwemwena mwena abalina kye mwekoleddewo mu nsi. Ng'abaana bo tebagenda sikira musaayi. Wabula nga waliwo n'ebyobugagga ebimu. Nze ndowooza tuteekewo amateeka amakambe. Kubanga kati Sheikh wabanga yalekawo banne. Baraga nti bano bawuliriramu gye mikwano gye okifuna. Bwabanga boogedde nti Sheikh yagamba bw'ati gye lina eddaame. Buli omu n'agamba nti akyali bwe kiti. Kati Sheikh Yasin Kiweewa yagamba Amjad Sozi yalina okubeera omusika. Ne bano bagamba. Kati nno ekyo ndowooza abantu kye bawe eky'okuyiga. Bw'oba olinamu n'obusobozi abaana osobola n'obbawa mu bulamu. Osobola n'obbatuuza. N'obagamba bannange gwe. Kino kikyo nawe nero akubale n'ekyo kiyinza obbaleetera obutayagala kukola. Kati simanyi ng'owe nawe natuula wansi ng'olabye n'ekizampu omanye nti nawe ebintu byange ebitonotono naye mbaana mbazadde mbakyala basatu banjawulo nkoze ntya bano abakyala obutalwanagana. Mwalaba wali eri omugagga wa kaki abakyala aba babiri newankubadde nti omu owulira bulungi nnyo. Yali afudde mu bulamu bwaki abw'ensi. Naye ate era ono yasigalawo. Yagamba mu butuufu nina okufuba okulaba ng'abaana bonna baffe mbalabirira. Era ne bateekako omusika gwe mwalaba nti ono ye musika wa kaki obulamu ne butambula. Buli kimu ne kigenda mu maaso. Kati abo basajja bakikola batya. Kale naffe twadoptinga ezo embeera tusobole okwewala ebintu ebifaananako ng'ebyo. Nze segawa mulishide. Ebi yaleka wandisi. No mkono gwe kwe njini. Nga ala ganti umusika we, ye mwana we, yadi Sozi Muzaata. Amjadi Sozi Muzaata, uruwalira wangalira mkwangali Amerika.